ito yange mu government ndi wa wiso underground intelligence security officer anti chinkugambye ndi wa wiso in charge of that. In addition, about NRM bus spending 7 spent 35 billion shillings in Kawempe by elections. Bino biola baby biola boy ekitu ekimuluma mulyeri ne bamulimba bano maye bafubuka Museveni yakoma okubana abamwagala bali bakiyonga ojimya bakiyongo gimanyeyo bakiyonga baluka hana Rugunda Bahaji Nadduli ono misajja atwogera obusaka kwe yakoma n'abala timu ye yakoma okumwagala bana abavubuka bamwetolodde ne bamulyako sente ate asooka n'agamba mutabani we Muhoozi Kainerugaba namugamba these are parasites. Mr. Museveni, you are also surrounded by parasites. No one likes you. These people are after your money. They are after bakulabo kadde you are 90 years plus nabo kati banonya package yabwe ebatwala so bamulimba ndiabeka wempe NRM bajagala Kawempe NRM bajagala nnyo wetu ekitereke 35 million kakati bagamba bafunye obululu bumeka bafunye obululu kanana Museveni wagamba ne basajja bo bana bakwetolola abali mu kugabana Uganda nti Kawempe bali naye emitwala 10 ameka muligesta ya muligesta ye NRM na uli ngati mitwala 2 emitwala 2 jabalonzi gwe oba wasoma calculation can't you differentiate between kanana ne mitwala 2 konka Museveni ne NRM mwasesa munonga kakati bakushemeza mwashemeza munonga ze kasitani nabanja ngazina amazina g'ekisezi mwe Kawempe ne manya bano bawedde wamulaba amazina g'ekisezi ge yali azina prime minister yali asonja na wabuka bwati fago bagazina oli asera nazina bwati wabuka konke naremu ne manya kasitani nabanja ngazina prime minister ngazina amazina g'ekisezi wazina bwawe damu bwati emabega ne manya bano bawedde NRM yakushemeza munonga yansemeza munonga kakati na ye gwe nga oli head of state ngolina intelligence obo kitegererawo nti NRM tesobola kuwangula kalulu konna wano mu Buganda nabe olinawo abatonenya ababaka ba parliament babba bubbi wano you have a lot of evidence fu wano mu Buganda twakusibula gende wamwe gye wava wakozesa ensi yaffe Buganda n'ogaggawala kati otusanyawo enjane ggulo abaganda abakuyambako bono basanyizawo we said goodbye sobola ganti musajja yali minister mu government zinti yali mwavu musajja bayina sente amakage gali luddawa no gwe nkubuuza mpa ku makage gali luddawa gwe toyagala kulya ku sente amakage gali luddawa but also honorable no not every minister can access money obote yabateekamu abo balinawo abakomya bali munnaku they lost an election ennaku yaki no bakimanyi kyabadde obvious kati nange no mubuuza saba kunzi we NRM mutera nnyo okufukumuka omugambo nga tetuliiwo abantu bamwe abantu emitwalo 2 abali mu register kyogamba nabo basenguse ekiro kulonda ngotadde mu sente olesa amaje olese bala DC simanyi mutadde bikibikebyo prime minister ali azina amazina gannakwale simanyi wayawula ani yakugamba nti amazina ge galeeta obululu wala saba minister ngazina bwayawula sebo sibyenjogera ko sibya bulimba ne bo musaba akatambi nkalira nga zina bwayawula ne tugamba ye ono ngata aseze misala akunga oti okungira mazina okungira mu mazina kubane oba mutuli bagayibe bano betulina abafuga eggwanga. When these people come to your rallies, they don't come to support you, they just come to witness a group of people that has messed up with their country. Era yensonga lwaki olaba wawulideko prime minister nga avaamu ekigambo kuba prime minister ye leader of government business wamulidde nga avaamu ekigambo by the way kyenkugambe kinyu era ne yazinanga wali waawe yawula nga amanyiti kino tekirina lwaki sekirira bannate nga mwaba ekyo kibalaga we said we people who come from Buganda bye to Museveni and NRM
what you've done to our people, what you've done to our lands, you've shared our land. Ogenda mu byalo eyo Kayunga Nakaseke Gomba Kyankwanzi Kiboga Luwero Nakasongola muri mu kwegabira zi square miles. You are sending away the indigenous people. Buying how? They're not buying. Ekiro ne begabira sente nti bemugano okutwala n'ekifuba muri gule buguzi. So kakati fe wano Museveni atukoleddewo kyali kibadde kimuwesa. No just gwe kyogamba nti kubanga ne yenga ye head of state obeera n'amatu n'amaaso intelligence officers bonna baba kuwa mawulire yali badde atugamba tuokusinziira ku birungi bino byokoledde abantu b'e Kawempe, abantu ba Buganda, abantu ba Uganda kwe basinzidde okuwa akalulu. Apparently, omukuba minister agenti Nupi yaina ebimotoka byamayinja. Mwogere. Nga biri wali ebimotoka byamayinja. Kimwajjamu. Mulekayo kye. Jomeche bayita okwocha. Goboli n'omutwe gonga gukweyimirira ogamba otya mbu Nupi yaleeta amayinja. Bebe bagambye omukulu eri mu State House. Omukulu bagambye mu State House Nupi yaleese ebimotoka byamayinja. Kwe gamba Minister omuyagambye mwayina birole. Anti kyenkugambye ayokya mulekayo kye. Mbwe bimotoka byamayinja babyesa natera gamba mubaleese n'enkonyogo nazo ze zatuleetedde nanka. Nti kye mwalabye tezabadde miggo bwabadde bu antena bwa radio call. Abo be balina mu government. Bu erio bwa radio call. Abo be balina mu government naye ffe twagala kubagamba nti bye bye Museveni, bye bye NRM twabasibula dda. Ne bwe omanyi eddafu abaana bwe batulanga AC4 olira sebo bawandikanga ku bisenge mu ssomero lye basomeddemu never forget Lutamaguzi olidde sebo nga tumaliriza AC4 ng'omaliriza AC4 kasitamu amalanga okutuula bwe bapreparinga nti mu week ejja we mukole ebibuuzo walekanga ku kisenge otaddeko never forget Lutamaguzi. Remember me. Twakuteereddeko e Kawempe never forget NUP. Mwakoze mutya? Kawempe twakuwandiikidde ku kisenge never forget NUP. Mwawandikidde and Museveni. Ebo akisomako bwati ngagamba bano banjawulo ne bembadde ndiringa nabo. NUP is not Obote's government. Jemadiringa nga nabo no kole fujjolyo ate no wayiriza Obote. Fe tukuteerako wali kye bayita kamera. Mweche bayita lens. Lens omweche kitegeeza no musabu abakebera kulisa gama lens. Ne ku kamera okebera lens. Omanche kitegeeza lens tukuteekako lens. Lete bimotoka byo, leta bala disibo, leta obuwumbi bwa 3 janguwe ekyange yogere bigambo, leta prime minister wo azina amazina gaddikuula wali muddeye wamwe tubalageko. Kati oli akugamba nti walimbye Museveni nti mulina emitwalo 2 egy'abalonzi mu box olaba mukanana wabagamba tujja kubaka lulu w'ennyamiro otuuke eri ozirike nako. Kakati bakubuuza where is the balance? Where is the balance? Nabo bamugamba nti owaye tetulina kyakuddamu. So ekibira kyalimba mwami Museveni. Bamulimba mubalire emitwalo 2. Atena ye waliwo jjajja gwolimba wene enkoko ebiika amagi 2 buli lunaku n'agamba nti enkoko yawe yebiika amagi 2 buli lunaku naye ono takwesoniga yali badde abuuza nti abalonzi bali bameka mu Kawempe mu register abalonzi total voters b'e Kawempe bali bameka bali emitwalo 18 total voters abalimu naye nakugambye mbu abalonzi baabwe bali emitwalo 2 afunye 8. So it's a shame naye olw'okuba nti basajja bakulu bakazi bakulu temukyaswala mwenna ensonyi mwaziteeka ebbali ze embeera ze mudiringa nazo ez'okwerimbalimba okwekubagiza kwekangabiriza. NRM tekali kamazima na anti kakati katya wakuba ne tugamba yadde okubye tujja kukakuuma n'oleeta amagye ne tukugamba nti agamagye they are part of us. Gwolowooza omuvubuka oyo avuga ekyo ekimotoka ky'amagye kimamba mwasula mweyeebaka talina mukazi we n'abaana
baigalo kusoma naye tumugamba tinebobera mu kimotoka ky'amagye ekyo jja fuluma fe tukuteega wali tojja kifuluma mugundi toli katonda katonda yekolera ekimotoka kye ky'amagye mwabeera ate olaba oli aba mu kizungirizi ne bamutwala mu bbanga ne bamugamba tojja kudda ku nsi gye wava ojja kudda embeera yonna erina okuzza kakati twagambye Museveni kuno kwonna okwogera kwe mwogeze fujjo ekabyo obukyayi okutiisa bannansi ebyo birina okukoma abantu babakyawadde abantu mmwe ne bemulaba baseka nammwe bemulya nabo abasirikale abo kankuwa ekyokulabirako gyati eronda basirikale balonda babadde bakima kyekawempe but president jati yabadde ekima kyekawempe kankuddemu president yakyogeddeko naye yeebuuza president w'eggwanga agamba I have had people talking about harsh methods by some security elements especially against journalists. We are studying this journalists okuba waki however president ayogera the original question should be why should the UPDF and JAT have to be deployed in crowd management. Nati crowd twachisawa wachama jene JAT be bali badde mu kukakanya bino byabalozi atikati gwe commander ni chief obuzanze civilian gwe commander ni chief yewayo nti gwe commander ni chief obuzanze civilian nti byavudde webyo twamugamba nti akaliro jakawulira akaliro kakyagulanyo jakawulira jukira babadde bakajja bawambe abamu ku bantu baffe obadde bamanyi babadde bakajja bawambe Saabakunzi kunga ne bamukwata ne bamuyiweeyo ne bamukuba babadde bakajja bawambe ono muvubuka no muvubuka abadde yakadde ebweru muganda wa Kayibanda gonde wayuna muvawala ne bamukwata ne bamukubye babo bekwasiza mbwe tulaba ayambadde ovule myufu tulaba musirikale tubabuza wewe nesema kintu gani wewe mbwe tulaba ali ku parade tulaba musirikale tibali bajja kutuuka ne mu masomero g'abantu balaba obwana nga buli ku parade babukube mutia gasi mu basirikale babo kakati wuyo atandise kubuuza ffe mbu JAT yazetya you are the commander in chief, you're supposed to know every action, every step taken by your officers regardless but of which he asked and answered. He says and he should know it is mutabani we gwe yakwasa amaje kati agala kugamba nti era nupu yalete why then do they get diverted to deal with the crowds? It is because of the indiscipline of some opposition groups. And if I am indisciplined, do you have to deploy the army? At least singa okyayo akyayo manche baito okwocha akyayo kyagojja kibuza abantu Museveni kubanga nze bwe mba ndi indisciplined, do you have to deploy the army? No letanga bambadde obukokolo. At least muteke ko wali tulabe nti kungu ye yazze nakuba omuntu ne kati bwambala na bukokolo singa futu sojo omwe ali trend enough akwato wakakokolo ako nakamujjako ne mundu kubanga kati abantu babatadde mukuma family zammwe namwe mwe mulowooza mwe kabalina okuba abalamu mwe muleka abatalina kuba makomera obugagga bw'eggwanga bonna bulina kuba bwammwe nti abantu balina ku exercising liberties zaabwe gwe jawa capacity ngana mukwetaba mukulonda nga kwatekebwawe eggwanga gobola abantu okwetaba mukulonda kibi kujeewo tudiringe naawe ne very sober way je tukusobola kubanga omukulu oyo mukumule na kinana yafuna akalulu kamu ne kalakasa mbobota ababbi akalulu balene bamubuza go akalulu akamu go ekalakasa mulukumulo enda kinana Museveni yafuna akalulu ako kali kamu era ka musajja we kiyonga ne yekalakasa batubbi akalu ne bamubuza gwate bakubye ki obote nga yabakola mubi kakati oboto olwokuba he was a true Ugandan, a sane Ugandan, a patriot. Nagamba tifete tujja kulwanagana nabo kuleka abantu nga bafudde ono nakwate mundu the same person buli kasera yeye kalakasa ku bululu nti gwe babba jo honorable Mpuuga yavuddeyo nanyonyola nagamba bannange kyamazima kiri nti bano bampaayiriza bansibako matugambuzi kundi isango and so akati ngenda na mu court sawa yonna era Mpuuga yalabise nga simusanyufu nakamu yayogeza obukambo bw'ekika kya waggulu ng'agamba lwaki bampaayiriza ekyenkanidde yagamba nti Sewanyana oba oyina ekikyamu ku mutwe genda obeerenga ojjanjabibwa
gendo berengo janjabibwa tetujja kusobola kubeera nga tuwuliriza bino byoyogere bitalina makulu eggwanga lino simanyi yage tusinkane mu kooti sobola okuzanyira ku bigambo by'omukulu ono bwe yabadde nga ayogera olunaku olwajjo muyagambidde nti kakati kooti yenaasalawo ani mukyamu ani mutuufu bigambo bibino. I did request to address the nation this morning. Never had the courage to speak out when Seginya was alive. We educate ourselves on what needs to be done, but seek help before you go down the sewer. I think it's a huge task. I don't know how far you have gone in doing that. I want to assure you, I know you are watching me, that I am around. Whoever gave you that task of bringing me down is a huge task, you know, and I can assure you, you will not manage it. But seek help before you go down the sewer. Otherwise, you are on the edge. You're on the cliff. I thought in the beginning I should extend those sympathies to those categories of people, including Mr. Kyagulanyi. But let me say this also, that in the task given to Mr. Kyagulanyi, I am responsible for all the problems in this universe, including his reasoning capacity. You remember I told the world I registered the PPF. You know, he's never come out to apologize for that lie. You know, you remember I am responsible for his party not having a constitution. I'm the one responsible for his party not having a clear method of work. I am responsible. I am responsible for his absence of a clear agenda. Now I'm also responsible for the arrest and the death of Segirinya. So he has a huge task. That's why I'm asking of him to seek help, because he looks a pitiable figure even when he's speaking. I feel sorry for him because I worked with him and I thought he could improve. I thought he could be better with time. He's going down so fast, and that makes me feel so sad because he could make a contribution to our struggles. So seeing him going down the drain so fast, he speaks and then he looks like a village drunkard. You're like, this is the man I so much wanted to work with. I feel sorry for him, seriously. I feel very, very sympathetic to him. I don't know. Whoever can help this young man, please do. Please try before he goes back where we picked him. So from me and to you citizens, we have this problem. Every time, yesterday the NRM began its process of restructuring its electoral system, its structures. And the leading opposition had a day off to divert Ugandans from what's going on. When General Muhoozi confesses to the arrest of citizens and detaining them illegally, so you have a leading opposition party diverting Ugandans from demanding for justice. Then the question of the day we should ask, people have been asking, who is working for Museveni and diverting the opposition cause? Must we ask further? Who is helping Museveni to divert the opposition from the cause of change? I tabled the reforms before the opposition 2.5 years ago. They said no. Museveni tumwesobolera. Museveni is tabling his agenda. They're diverting the nation from the agenda. So I really feel sorry for our country, but I want to lift the spirits of Ugandans who want to see change. That the change we need is not about Mr. Kyagulanyi and his cabal
diverting us from seeking change. We need to collect ourselves first. We must collect ourselves, return to the agenda. Don't get intimidated by abuses and insults. I have been abused, insulted. My family abused and insulted for more than 2 years. We rise every day. My children go to school. I feed them. My family is alive like any other family. I don't think that Mr. Kyagulanyi's family has become any better. Probably he's gotten more wealthier. So I want to encourage you, please come out. Stop the cowardice. Because we fear to be abused. Everybody has been abused. His Majesty the Kabaka has been abused. The Navigator has been abused. The Katikkiro has been abused. The archbishops of Namirembe and Lwaga have been abused. So what do you fear? So this is what we have. If you accept to surrender, this is what we have for a leader. So I want to invite all change-seeking forces to reflect yourselves. This is what we have. So this is the man who's supposed to lead us into a new Uganda. So, in a very long time, now Idiose has a permanent address. And we need to correct ourselves and see a new direction. So I want to encourage us to stick to the issues and move on. Finally, for us to be able to settle some of these issues, Mr. Kyagulanyi, Mr. Sewanya and the ilk, we shall meet in court. Probably they will help court and the families that are demanding for justice to go and tell court what they know. Because they seem to know a bit about what happened in Masaka. I think the best place for them to help the nation understand it better is court. So I wish them luck, but I want to encourage again Ugandans who want to see New Uganda not to give up, not to be diverted. We know the task Mr. Kyagulanyi was given, but Ugandans were not so clear about it. I tried to encourage him to be strong. I failed. I was fought. Thankfully, I have some courage with me, not to really be diverted. In charge of that, in addition, Seven spent 35 billion shillings in Kawempe by-elections. Bino biola baby, biola boy, echitwe chimuluma mulieri ne bamulimba bano maye bafubuka Museveni yakoma okubana abamwagala bali bakiyonga wedujimya bakiyongo jimanyeyo bakiyonga baluka Hana Rugunda Bahaji Nadduli ono misajja atwogera obusaka kwe yakoma n'abala timu ye yakoma okumwagala bana bavubuka bamwetolodde ne bamulyako sente ate asooka n'agamba mutabani we Muhoozi Kainerugaba n'amugamba these are parasites. Mr. Museveni, you are also surrounded by parasites. No one likes you. These people are after your money. They are after Wakulabo Kadia, you are 90 years plus. Naboka Tibanonya package yawe ebatwala. So yalimbibwa nti. So bamulimba Ndiabeka wempe NRM bajagala. Eka wempe NRM bajagala nyo. Wetu ekitereke. 35 million. Kakati bagamba bafunye obululu bumeka. Bafunye obululu kanana. Museveni wagamba ne basajja bo bana bakwetolola abali mu kugabana Uganda nti Kawempe bali naye emitwala 10 ameka. Mulijesta ya mulijesta ye nalemu nauli ngati mitwala 2 emitwala 2 ejabalonzi gwe oba wasoma calculation can't you differentiate between kanana ne mitwala 2 konka Museveni ne nalemu mwanse munonga kakati bakushemeza mwanse munonga. Apparently omukuba minister agenti nupi yaina ebimotoka byamayinja mwogere nga biri wali ebimotoka byamayinja timwajjamu mulekayo kye meche bayita okwocha goboli n'omutwe gonga gukweyimirira ogamba otya mbu nupi yaleeta amayinja ebo be bagambye omukulu eri mu State House
Obukulu babugabe mu State House mulupu yalese ebimotoka by'amayinja kwegamba Minister omu yagambye mwayina birole anti kyenkugambye ayokya muleka ayokye mbwe ebimotoka by'amayinja babiresa n'atera gamba mbu balese n'enkonyogo nazo ze zaatuleetedde nanka nti kyemwalabye tezabadde miggo bwabadde bu antena bwa radio call abo be balina mu government bu eriyo bwa radio call abo be balina mu government naye ffe twagala kubagamba nti bye Museveni bye NRM twabasibula dda nebwe omanyi eddafu abaana bwe baatuulanga AC4 olira sebo bawandiikanga ku bisenge mu ssomero lye basomeddemu never forget Lutamaguzi olidde sebo nga tumaliriza AC4 ng'omaliriza AC4 kasitamu amalanga okutuula bwe bapreparinga nti mu wiiki ejja bwe mukole ebibuuzo walekanga ku kisenge otaddeko never forget Lutamaguzi remember me twakuteereddeko Kawempe never forget NUP mwakoze mutya Kawempe twakuwandiikidde ku kisenge never forget NUP mwawandikidde and Museveni ebo akisomako bwati ng'agamba bano banjawulo ne bembadde ndiringa nabo NUP is not Obote's government gye madiringanga nabo n'okola effujjo lyo ate n'owaayiriza Obote ffe tukuteerako wali kye bayita kamera omanyi kye bayita lens omanyi kye kitegeeza n'omusawo abakebera kuliisa gamba lens ne ku kamera okebera lenzi omanyi kye kitegeeza lenzi tukuteekako lenzi leeta ebimotoka byo leeta baala disibo leeta obuwumbi bwa 35 jangu ekyanga yogera ebigambo leeta prime minister wo azina amazina gaddiikuula wali muddeeyo ewammwe tubalageko kati oli akugamba nti walimbye Museveni nti mulina emitwalo 2 egy'abaloozi mu bokisi olaba mukanana twabagamba tujja kuba akalulu w'ennyamiro otuuke eri ozirike nako kakati bakubuuza where is the balance nabo bamugamba nti owaaye tetulina kyakuddamu ekibiina kyalimba mwami Museveni bamulimba mubalire emitwalo 2 ate naye waliwo jjajja gw'olimba wene enkoko ebiika amagi 2 buli lunaku n'agamba nti enkoko yawe yebiika amagi 2 buli lunaku naye ono takwesoniga yali badde abuuza nti abalonzi bali bameka mu Kawempe mu register abalonzi total voters b'e Kawempe bali bameka bali emitwalo 18 total voters abalimu naye nakugambye mbu abalonzi baabwe bali emitwalo 2 afunye 8 so it's a shame naye olw'okuba nti basajja bakulu bakazi bakulu temukyaswala mwenna ensonyi mwaziteeka ebbali embeera ze mudiringa nazo ez'okwerimbalimba okwekubagiza kwekangabiriza